Ne mbagamba nti waliwo abanene Katonda gwagenda oyita, oba waliwo omunene Katonda gwagenda oyita. Ne mbagamba simanyi oba ali mu gavumenti, oba ali mu palamenti, oba mugagga. Ne mbagamba naye mwe museewo abiri, omunene oyo Katonda agenda mukola ki? Muyita. Ne mmala nziramu ne mbagamba nti waliwo ne famire 10 Katonda z'ataddeko ekikolimo, naye nga bagenda kisasulira okuva ku muzadde taata, oba okuva ku jjajja taata n'omwana n'omuzzukulu. Ne mbagamba famire ziri 10. Era abamu mwajja mu komenti, mwakomentinga nga mumbuuza bigenda kubeerawo ddi, bijja ddi, biki, n'okuva emabega byenze nga njogera, ng'era abamu bagenda bagamba jaa weebako onywedde enjaga ogwo mwenge. Naye kye njagala obbabuuza, ne kati ekiguddewo ekyakalangwa nagwo mwenge. Njagala muddewo ku vidiyo gye nakola ennaku z'omwezi zaali nga 2 mu gwokutaano, ne mbagamba waliwo omunene ayitibwa, ne mbagamba waliwo ne famire ziri 10 ezateereddwako ekikolimo nga balina bye bagenda osasulira. Ne kati bye mulaba yali tamiiro oba gwali mwenge. Ine mabega nina vidiyo gye nabakolera ne mbagamba mutandike okwetegereza embeera bwegenda otambula. Naga okuva omwezi n'enjuba bye byakyuka, byali byaka yero nga nabo bambala yero, kuva bye byakyuka ne bitandika okwaka white, kali nabo bambala white. Era vidiyo gyeri ku TikTok nagiteekayo ennaku z'omwezi zaali nga 2 mu gwokutaano, ne mbagamba mwesabire nnyo. Naye nze ozuukuka olwaleero, omanyi nze nezuukukira ssaawa 6 mbanga kamoje gwe nsookeddeko vuga nga mpa akalango nti kalango kapuuti, era kasita akiŋŋambye nze kyewuunyiza ne mugamba baganda bange ku nsi obubaka bwatandika okukka, emyoyo gyasituka, emyoyo gyasituka. Era mmwe abavaayo agamba nti mugenda ziyiza ekijja, muganda wange mumala biseera. Era kyova olaba nze mbagamba oli agenda abuuza bigenda baawo ddi, simanyi. Obubaka bukka bukka busi nti kino nekino kigenda baawo, naye ase obubaka takugamba nti kigenda kubeerawo bwe kiti. Kyova olaba nze ebiseera ebisinga nja ne mbagamba nti bye mbagamba naloose biroote. Era abamu ne bakomenti nga nabadde ntamidde, nanywedde nnyo enjaga. Bye mulaba ne kaakati ssaawa zino eyo njaga. Kye mweyagala okugamba ne Kalangwa ssaawa zino ali mu komedi. Mwesabire baganda bange, mwesabire Bannayuganda, mwesabire. Bagenda baki, omutonzi agenda bakimu omu ku omu, omu ku omu. Kati kambaleetereyo akagero, simanyi oba munaakitegeera kye ngenda otegeeza. Bobi Wine yali atambula nnyo ne Barbie nga babeera bombi bwe wabeera, naye w'otuukira okulaba nga Bobi Wine Barbie takyalabika mu bantu, nga Bobi Wine atambula n'essuubi, omanya bigayegaye. Kyenjagala oba mukitegeera, bw'otuukira okulaba nti Bobi eyatambulanga ne Barbie ku buli mukolo buli wabeera, kyokka ne wabaayo emikolo egy'amaanyi mu kika ne tulaba nga Bobi Wine ate ali ne Barbie, manya nga Bobi Wine ali n'essuubi nga Barbie tetumulabako. Mujja kukawulira akaliro. Nsaba buli munnayuganda yonna gy'ali ng'omanyi ayise mu mbeera y'okunyigirizibwa, ng'oyise mu mbeera ey'okubonaabona, naye oba nga toyise mu mbeera ya kubonaabona, ng'otambulira wamu amaanyi wano wammanga, ng'oli munnaddiini, ng'oli musiraamu, ng'oliko amaanyi g'emyoyo, ng'oli musamize, ng'otambulira mu buwangwa n'ennono nga nze, ng'oliko amaanyi g'emyoyo, mukole kye mulina okukola. Muleke lwana ntalo za mibiri, mumulwane entalo za myoyo, mukole kye mulina okukola. Buli kimu kigenda kuddawo nga bwe kyali, kubanga naabo bennyini nnyini be bituukako oba abatuukibwako ebyo, onoonya woyinza obbagambira obubaka nti bannange kino ne kino kijja, nga tolabawo engalo zaabwe zibadde nkyafu, ate nga naabo be bakolako amanyanga oba bakolako ebikolobero be bamu abatuddemu amaanyi ago. Ze batwala ewange basendeka za bogoya nnyaka tusiike mu kitundu buloka emitwalo esatu musente tuku asatu mu ttaano nga mulimu ne tata wa Dolly ne Mutiibwa baali banzise naye okuva 2014 paka ne kaakati tuyiriba, tewali afaayo, tolina wogenda waba be bali mu kintu nye. Kati ew'okubaaba ewatuufu mumanyiwo Bannayuganda, temugenda mu kkooti, temugenda wa, temugenda wa, ensonga muzitwale ku oyo mukama w'abakama. Kyenjogera oba mukitegedde? Muzitwale ew'oyo annanyini buyinza. Wano nazze ne ŋŋamba nti buli kiisa amanyi nti wali wegezezaamuuko mu kulemesa Kyagulanyi kyakola. Yo vidiyo nja gibakolera olulala. Ya sigadde nze SJ nti kino ekino kigenda baawo, naye ase obubaka takugamba nti kigenda beerawo bwe kiti. Kyova olaba nze ebiseera ebisinga nja ne mbagamba nti bye mbagamba naloose biroote, era abamu ne bakomenti nga nabadde ntamidde, nanywedde nnyo enjaga. Bye mulaba ne kaakati ssaawa zino eyo njaga kyemuyagala okugamba ne Kalangwa saawa zino ali mu komedi. Mwesabire baganda bange, mwesabire Bannayuganda, mwesabire. Naye kyenjagala obabuuza, naye kati ekiguddewo ekyakalangwa nagwo mwenge, njagala muddewo ku vidiyo gye nakola ennaku z'omwezi zaali nga 2 mu gwokutaano, ne mbagamba waliwo omunene ayitibwa, ne mbagamba waliwo ne famire ziri 10 ezateereddwako ekikolimo nga balina bye bagenda osasulira. Ne kati bye mulaba yali tamiiro oba gwali mwenge. Ine mabega nina vidiyo gye nabakolera ne mbagamba mutandike okwetegereza embeera bwegenda otambula. Naga okuva omwezi n'enjuba bye byakyuka, byali byaka yero nga nabo bambala yero, kuva bye byakyuka ne bitandika okwaka white, kali nabo bambala white. Era vidiyo gyeri ku TikTok nagiteekayo ennaku z'omwezi zaali nga 2 mu gwokutaano, ne mbagamba mwesabire nnyo. Naye nze ozuukuka olwaleero, omanyi nze nezuukukira ssaawa 6 mbanga kamoje gwe nsookeddeko vuga nga mpa akalango nti e kalango kapuuti, era kasita kiŋŋambye nze kyewuunyiza ne mugamba baganda bange ku nsi obubaka bwatandika okukka, emyoyo gyasituka, emyoyo gyasituka. Era mmwe abavaayo agamba nti mugenda ziyiza ekijja, muganda we mumala biseera. Era kyova olaba nze mbagamba oli agenda abuuza bigenda baawo ddi, simanyi. Obubaka bukka bukka busi nti kino ekino kigenda baawo, naye ase obubaka takugamba nti kigenda beerawo bwe kiti. Kyova olaba nze ebiseera ebisinga nja ne mbagamba nti bye mbagamba naloose biroote, era abamu ne bakomenti nga nabadde ntamidde, nanywedde nnyo enjaga. Bye mulaba ne kaakati ssaawa zino eyo njaga kyemuyagala okugamba ne Kalangwa saawa zino ali mu komedi. Mwesabire baganda bange, mwesabire Bannayuganda, mwesabire. Bagenda baki omutonzi agenda bakimu omu ku omu, omu ku omu. Kati kambaleetereyo akagero, simanyi oba munakitegeera kyengenda otegeeza.